Omukulu ye Bobi Wine yandibanga tanavamu chigambo chona kunsonga ya bebe kul okuvayo napostinga Sammy Owa mighty family ngagezako okuteka wembera nti agenda nakumuwa obuyambi yenga ye bwana sobola Bobi Wine abantu banji bavudeyo nadala abechibina echanopo ne bagamba nti fe tumanyi bebe kulu chabala ayinza okuba amupositinze nenga tachikoze mumutima mulungi ne bagamba nti omukulu bebe kulu yalabye opportunity ate mwatu nayagala okuteeka embeera ku Bobi Wine nti tafa ku bantu be era mu mbeera eyo kwe kusalawo napostinga Sammy Owa mighty family atekewo contradiction nadala mubawagizi ba Bobi Wine nti omukulu Bobi Wine tafa ku bantu be ate era omuntu alinda kimu ngafudde olwo natandika oku typinga zi rest in peace era abanopo bagambye byebyo ebikola bebe kulu byabaze naye tayina motive yonna ya mutima guli bannayuganda gwe balowooza nti gwe yakozeseza omutima omusaasizi oba ogwekisa okubanga ate ateekawo embeera nti mighty family oba Sammy ali mu mbeera mbi era asobola n'okubanga ajja contributinga ku kintu kyonna kyaba yeetaaze okubanga awona abantu batandise okitegeera nti kituufu ya postinze naye motive ye kigendererwa kye mukola posti eno ey'omukulu Sammy ate yabaddeko hidden agenda zi ya nadala akulabisa Bobi Wine nti tafa ku bantu be oteekawo embeera mu nnoopu nti kituufu mwe mulina bye mukolerera naye ate bali tebabafaako mubalwanirira naye bali tebabafaako yadde n'akatono so bye bigendererwa bebe kulu bye yabadde nabyo ng'akola posti eyo eya Sammy Owa mighty family embeera gyalimu naye bino byonna speculations kikulu kiri nti yasobodde ogisaayo ate era tumanyi n'omukulu Bobi Wine engeri gy'ayagalamu abantu abamuli ku lusegere PROJOURN Media.